Jjajja Namyalo Kevina abangi gwe bayita Jjajja Kasapuli wummula mirembe. Obubaka okuva ewa mukadde waffe Father Ssendagala JohnBosco bwana mukulu w'ekigo ky'e Nkozi ng'aviiriddwako omwagalwa Jjajja. Olutalo olulwanye kituufu obadde muzira era otusoomoozezza. Mukama tumwebaza eyakutuwa. Jjajjaffe ajja kuziikibwa nga 2 Ogwekumi omwaka guno awo e Namungoona ku Kelezia ya Kabondo. Ye kennyini jeyayagala, ezimbibwe era nakafo nakawaayo ng'akajja ku ttaka lye. Missa eritandika ku ssaawa 8 ez'olweggulo. Jjajja wummula mirembe. Naffe tusabire olutalo tululinnyeko wakati mu bitusoomooza ebingi. Rest in peace, grandmother Kevina Namyalo. A life well lived. We give glory to God. Our grandmother Kevina Namyalo will be laid to rest on 2nd October 2022 at Namungoona, close to the village chapel. Mass will start at 2 p.m. May God grant you an eternal rest. Kindly pray for us. You, the bar so high, Jjajja.